Kama Evers we. Good evening to you all. Manirisa konyo mkaunge school walero. Kubaibo moment. Mwe wale kujia. Tuweba za katonda. Kubanga tuwade chirabo echo kubeira avalamu. Ne mkaunge school walero. Tugena kubeira nga tugavana. Kigambo kya Katonda, kigambo kino nga kitutondamu embala ya Katonda. So mpanirizaako nnyo nsuubire nti muli bulungi abamu emirimu gibeera mingi ne gibayitirirako naye era ne mufisaawo akaseera ak'okubeera nga at least amatuugo gawulirako ku bigambo eby'obwa Katonda. Becky, you are welcome. Tabby, Carol, Julie, Panirisa nyo mikwano. Mwebale kubeerawo. Ne mkaongezi we kati. Mkama achibabalira aba wenyo nyini dala omkisa. Esther Mkisa, you are welcome. Thank you for joining us at the Bible moment. It is Bible moment. We pick out our Bibles. Wana wono jayo Bible yo. Netuita mchitundu checha wandikibwa. Netujia mwe biyo kuiga. Bible biye tusomesa. Luwachi tubisoma. Bitelebi tuwe mbala. Nechikula Katonda chayagala tubere nacho. Echikula chayagala tubere nacho. Echikula cha Kristo. Obe mbala ya Kristo. Tujia kwa yaringa through knowledge. Tujia kwa yaringa through knowledge. Katonda tumutegeera through knowledge. No Rachel, baniriza nyo. Uyo kara baiseba Bible scholars. Bible scholars. It is good to study the Bible. It is good to be led by the Spirit of the living God. So, many of you, katonda bawadde ekisa ky'okusobola okusoma. Tulina abantu bangi. Ng'omukisogo tebagufuna ogusobola okusoma. Nolwekyo mwe abaweereddwa chansi okuba nti musobola okusoma mugikozese ate musome. Musome tusobole okugasa omulembe gwaffe. Okugasa omulembe gwaffe. Naye wakati nga tusoma ate tetwerabira omwoyo. Wa Bible egambe nyukuteta. Naye omwoyo yaleeta obulamu. Omwoyo yagaba obulamu. Omwoyo yafuula ebiri mu nnyukuta okubeera ebyamakulu. Nolwekyo wakati nga tusoma tetukwata bukwasi bukusu, tetukusula bukusuzi. Naye tufuba okulaba nti bye tusoma bitonda obulamu gye tuli. Mbanirizaako nnyo. It is a good evening. May God bless you. Fiona, you're welcome. Princess Dabi, Goretti, Goretti, you're welcome. Prophetess, manjagala kuite ilinya prophetess. Apostle Amos, namusize, ndude tuludo kuliziganya. Na ye neibade bitutwala ganya na biyo bibade binji binji. Na ye chisachidi akuda. We'll be in touch. Okay. Tuatandika kusula eyokubiri era kusula eyokubiri wiki ewedde twali tutunuulira ekitundu ky'ekyawandiikibwa mu sula eyokubiri ey'ekitabo kya Yakobo, the book of James, the book of James. Simanyi lwaki abooluganda James bamuyita Yakobo ng'ate Yakobo wa wendagaano enkadde tebamuyita James. I don't know. Naye this is the book of James. Kitabo cha James, that's where we are. Chapter 2, tuatandika ne verse 1. Eren tunulire ensonga enkulu eyali esiddwako essira yali yakubeera nga twewala kye bayita okusosola favoritism, nga tujewala nga tujirwanyisa mu byonna bye tukola. Okay. So, tuwako makulunyiri lwali lwa kumi.
wetu akoma latenga wetu agalo kupikinga tweyongereyo Doreen nga bwe wunya simanyi twachi abavunuzi bwe bati bakivunula ya nayenga lisobola okweyongerayo ne tuva ku lunyiriro lwe kumi mitwali tukomye ate ne tukkirira wansi mutwe gw'olwaleero tuba tujja kutunuulira bwe tumala okumalayo paati y'ekitundu kiri ekyasigalira ne twasembayo okusisinkana tuba tujja kutunuulira omutwe ogwa faith and deeds okukkiriza ate n'ebikolwa mu lunyiriro lwe kumi Bible egamba For whoever keeps the whole law and yet stumbles at just one point is guilty of keeping all of it. Nti omuntu yenna akwata amateeka naye n'alemererwa okukwatako limu ku go amaliriza asingibwa omusango oba asalirwa omusango ago ogw'obutakwata gonna. Ng'ate yalemereddwa kwatako etteeka limu. Kale ye tragedy eri mu kukwata amateeka. Awo amateeka we gazitowera, we gafuukira amaziwe ennyo, ennyo. To the extent nti no ye yenyumiriza nti mukwasi waago, kasita kamutanda, n'amenyako limu, katugeze bwe gaba kumi, n'omenyako limu, mbu omusango ogw'okusalirwa gubeera gwa kulemererwa kukwata gonna. ani yerabidde we tuli Joy Mirembe agambye yerabidde we tuli tuli mu Yakobo tuli in the book of James chapter 2 tuzeyo ne tunona ku lunyiriro lwe 10 we'll proceed kubanga twali tukomye mu kubaawo atugambye for whoever keeps the whole law and yet stumbles at just one point is guilty of breaking all of it ntibuli yenna eyetantala okwata amateeka ne yesitala mulimu oba nalemerera okwata ko limu kugonna avunaanibwa omusango gwa butakwata gonna omenya limu ne bakuvunaana gwa kumenya gonna so ne tugamba kye kifuula okwata amateeka ekintu ekizibu baganda bafa ba 7th day bakyenyumirizaamu Tibo bakwasi b'amateeka. Naye Bible egambye nti bw'okomala weekuuma erya ssabbiiti n'omenya ery'obwenzi ne weekuuma erya ssabbiiti n'omenya ery'obutalimbanga n'omenya ery'obutabbanga omaliriza gonna n'erya ssabbiiti lyo lye wakutte obulungi ennyo n'oliyooyoota nalyo terikubalwako ku bantu walikutte. So amateeka bwe gatyo bwe gafaanana bwe gatambula. Mulinyiriro le 10 n'olumu Bible egamba For he who said do not commit adultery also said do not murder. Njo ye yagamba nti toyendanga ate yomu ye yagamba nti tokolachi totanga If you do not commit adultery but do commit murder you have become a lawbreaker. Nti kasita weekuuma noga nti nze senda Era ng'ekyobutenda g'emaanyi go nga gw'eryo teby'obwenzi tebikuwangula tebikukomako n'agamba nti naye ate bw'ogenda n'obeera ng'olina ly'oweebuukamu grace you commit murder kyombaliriza bakubaleera nga mumenyi waaki w'amateeka tebagamba nti yamenyeeko limu kasita yamenyeeko limu lyokka aa ofuuka mumenyi w'amateeka Daniel agambye nti mulimu n'abalokola abamu n'ababeenyumiriza mu gakwata amateeka singa gaali gakusoboka tegaali necessitate nze tegaali lese bwetaavu bwakuleeta mulokozi naye olw'okulemererwa kwago kyekireeta omulokozi so na buli mulokole yenna eyerowooza nti asobola okukwata amateeka aba yeerimba yekka aba asazeewo obusazi butabeera w'amazima oba osazeewo obuteebeerera w'amazima amateeka mazibu amateeka tegakwatika
amateeka teri agasobola. Bible chevde gama ntigo gali mutwazi eyali atutwala eri Kristo. We gatu tuse wa Kristo, Kristo n'alyoka atuukiriza ebyetaago by'amateeka, amabanja g'amateeka gatuukiririra mu Kristo. Bw'ofuna Kristo oba ofunye alaawo ensi okuba nti amateeka bye gaali gakubanja kati biri mu ggwe, bisasuddwa, bituukiriziddwa. Kigambo ekyo kirema abantu bangi okutegeera. Naye bwe tweyongera ku lunyiri lwa 12, Bible egamba nti speak and act as those who are going to be judged by the law that gives freedom. Tiwe muba mwogera, tye, mwogerenga, atenga mweisa, ngabo, abagenda okusalirwa omusango, okusinziira, nga oba abagenda okusalirwa omusango, nga amateeka agagaba eddembe. Bwe twogera ku mateeka, olumwe ekigambo mateeka tekikoma ku mateeka kumi. Ku mateeka kumi. Naye Bible eyongerayo, nga tulinawo n'etteeka lye bayita etteeka ery'omwoyo, ly'etteeka eryatufuula ab'eddembe. Omutume Pawulo alyogerako mu Baluumi essuula ey'omunaana. N'agamba etteeka ery'omwoyo lyanfuula wa ddembe. Lyanfuula wa ddembe, nze yali omuddu w'ekibi. Naye etteeka ly'omwoyo lyanfuula wa ddembe. N'agamba nti olwo mwaboogera, mwaboogezi, fena tuli boogezi. Era abakozi b'ebikolwa, fe ababaako bye tukola, mirimu gye tukola, batugambye nti speak and act like those who are going to be judged by the law that gives freedom. Etteeka erituwa eddembe, etteeka eryatufuula abaana ba Katonda, nti ate eryo lye ligendo tulamula. At the end of the day, kintu kye bayita judgment, toyinza kijja mu lugendo lwa bulokozi. Tujja kulamulwa. Awatali judgment, tewabeera makulu ga ngule. Buli we tugamba nti eriyo crowns ze tulinda okuweebwa, tuba tugamba nti tulindirira okulamulwa. Bible erikiriya oba incalative bwe tuka ku kigambo kya judgment, ti buli muntu aliweebwa empeera okukuba kulamula. Buli muntu ajja kuba rewarded okusinziira ku byakola ng'ali mu mubiri. Mbu Katonda alisala emisango n'egyo ebyo ebyakolebwa mu kyama. Oyo ye Katonda. So judgment tetusobola jijja mu bulokozi ng'abamu bwe bagamba ti bw'olokoka kiba kiwedde. Aa, okulokoka batugamba eriyo okulamulwa. N'olwekyo mazo mukiteeke ku mimwa gyammwe, mufube okulaba nga bye mwogera era bye mukola bijja kukola bitya, bijja bbaweesa engule oba bijja bbasazisa omusango. Etteeka lino lye tulimu ery'ekisa, etteeka ery'omwoyo era lye balikozesa otulamula, lye balikozesa okulamula buli muntu, lye balikozesa okulamula, lye balikozesa okunnamula. That law that gives us freedom. Olinyirire 13 agambye, because judgment without mercy will be shown to anyone who has not been merciful. Nti okulamulwa, because judgment without mercy, okulamulwa okutaliimu kusaasira kulikozesebwa eri oyo akoze atya atalina kusaasira. Kasita weekebera nga muggwe temuli kusaasira, nga tokwatibwako, nga tosaasira muntu yenna. Naawe bwe baliba bakulamula, minzaani bagenda kukwata y'emu. Yesu kyava yagamba eri mu Matayo musuula eyo ey'okutaano n'ey'omukaaga, ng'agamba, don't be judges, kubanga mbu ekigero kyekimu ky'okozesa ng'opima, mbu ate era naawe kyekirikozesebwa okupima, kyekirikozesebwa okugera. So kyavudde wano atugamba nti gwalamula lamula, naye bw'olamula nga muggwe
tolina amu chebaita kusasira, because agambi, because judgment without mercy will be shown to anyone who has not been merciful. But, so the element is mercy. Tubere ne virtue eno eyokubera merciful oyokubera nechisa eyokubera otisa not kisa but okusasira. Bera ngayo mugwe nechinyusa ekisasira omuntu omulala ekisasira abalala mu lugendo lw'obulamu. Buli lwota sasira ate naawe tojja kukola kutya, tojja kusasirwa. Natugamba mercy triumphs over judgment. Mbukubanga okusasira kuli waggulu w'okulamula. Kitegeeza nti okulamula kukulemberwa oba kuvugibwa mercy. Okusasira mu nsonga z'okulamulwa nsonga nkulu, kigambo kikulu. Kale nga Mukama waffe ayagala tubeere nakyo, kale Yakobo kyavudde akituwandiikira naga abooluganda, mukulembeze ekinyusi kino eky'okusaasira naddala eri abantu abalala. Beera wa kisa, Luganda lusigala lukyogera bwe kityo, naye beera n'okusaasira eri abantu abalala, eri abatali bakkiriza beera n'okusaasira, eri abakumanyi n'abatakumanyi beera n'okusaasira. Kibeere ekitundutundu ky'obulamu bwo, nga muggwe bw'okola ebintu byo mubaamu kye bayita okusaasira. Because mercy triumphs over judgment. Ndi kubanga okusaasira kuli waggulu w'okusala omusango. Katonda takulembeza musango, naye asooka n'akulembeza kye bayita mercy. Kye bayita mercy kyasooka okulembeza. Noolwekyo nga kikulu nnyo mu bulamu bwaffe okulaba ng'ekyama kino kye bayita okusaasira kitundutundu ku bulamu bwaffe. In all walks of life, muyinza okuba muli waka we mukola, waliwo abaana Mukama wo yakunyigiriza, tonyigiriza baana abo. Be merciful, be merciful, kubanga omulamuzi omukulu naye agenda kukwata mizaani ng'aji apima atunde, how merciful were you? Wasasira kyenkana ki? Wasasira kyenkana ki? Olyoke osobole naawe okusasirwa. Kubanga jjukira buli lw'oyimira mu maaso g'omulamuzi, buli omu aba apuliidinga, nkwatirwe ekisa, nsasira. Ngera Yesu kyava agera olugero mu Matayo n'agamba nti omusajja nannyini estate yakomawo, bwe yakomawo n'ayita abakozi be, n'ayita manager gwe yali akwasizza obuwanika. Bw'amala omuyita, Bayibuli egamba n'amuvunaana bye yali amubanja. Bayibuli egamba nga okusobola okusasula ku lw'obulamu bwe, yali alina okutunda obulamu bwe, kutunda mukyala we, kutunda abaana be n'okutunda bye yalina. Mu ebyo byonna nga bw'obitunda, tebisasula bbanja lya Mukama we. Munaye bwe yasaba okusasirwa, Mukama we n'amusasira. Mukama we bw'amusasira n'amusiibula. Wakati ng'amaze omusiibula, mbu n'agenda asisinkana gwe yali abanja, abamu ku bakozi be yali akozesa, yali alina ebbanja. Ebyawandiikibwa bigamba mbu maneja oyo n'akwata n'agwa mu bulago oli gw'abadde abanja. Wakati ng'amugudde mu bulago, abantu aba abaddewo mu kiseera kooti we yatuulidde, Mukama we yamulagiridde, we yamukoleredde ebyekisa era ebyokusaasira, aba abaddewo mbu ne beewuunya nnyo, baga omusajja ono gwe baasonyiye ng'ebbanja liri abadde litwala bulamu bwe, litwala obulamu bwa mukyala we, litwala obulamu bw'abaana be, nga n'ebintu bye nabyabitundiddeko, ng'era teyalimazeeyo sente zimubanjibwa. Lwaki ayisizza bw'atyo omuntu gw'abanja? Bayibuli egamba nti abantu ne bagenda bagamba Mukama we nti owooluganda gw'osonyiye, tye bw'asisinkanye gw'abanja, ali wali abolooga amugudde mu bulago, abimbye n'ejjovu, n'abagamba mumundeetere. Bwe bamuleeta ne bamukwata ne bamusuula mu nkomyo, nga nti bw'oba wasaasiddwa
Lwaki tosasira? So, mikwano, none of us qualified. Tewali n'omu kuffe yali agwanira kuyitibwa mwana wa Katonda. Naye okusaasira kwa Katonda, the mercy of God, bwe yatuula ku nnamulondo y'obulamuzi, n'akulembeza mercy, kwe kubeera nti nze naawe tuweereddwa ekisa, ne tuyitibwa abaana ba Katonda. There is difference between mercy and grace. Mercy and grace. Ebyo bibiri byanjawulo, byanjawulo. When he became merciful, he granted us grace. He gave us the ability. He qualified us. Natuwa, natusembeza. Ngatewali bitugwanyiza. Na ye natusembeza, natuagala bwagazi. Buliwe tujukira, okusonyiwa kwa kwe yatusonyiwa, okusasira kwa kwe yatukolera. Kale, chitutwala okubeera abantu abasasira, eri abalala. Kitutwala okubeera nga tetukulembeza musango naye tukulembeza okusaasira kubanga Bible egambye mercy triumphs over judgment. Nga tonnabeera judgmento sooka okulembeze okusaasira. It is mercy that triumphs over judgment. Weewaawo fenna tuweebuuka mu bintu bingi bwe giba misango. Bwe tuyimira maaso ga Katonda, nze sisobola kwewatiiki nti mpitawo 100%. Ate oba oli awo, naawe singa obadde waakuba wa mazima, naawe tosobola kwewatiiki nti oyitawo kikumi ku kikumi. Naye batugambye mu byonna, ekikulu ssaani gwe gusinga, ekikulu si oyo yakoze ki, ng'olumu bwe tulemerako, kikulu kye yakoze kinene nnyo, kikulu yakoze kibi nnyo, wololo. Naye agambye nti bulijjo kulembeza kye bayita okusaasira. Okusaasira in all situations of life. Bingi buli lwe tutakulembeza kusaasira ziba njawukana, ziba nnyombo. Buli lwe tujajinga nga tetutaddeewo kusaasira, kubakubagana jiba bintu ebitakwatagana. Naye Bayibuli omuwandiisi atugambye tusobole okulaba nga tubeera merciful. Merciful wakati mu kwogera, wakati mu kukola, mu byonna. Okay, so twagala okugenda ku kitundu kyaffe eky'olwaleero, ekitundu ekiriko omutwe nga kitunuulidde kye bayita faith and deeds, okukkiriza ate n'ebikolwa. Okukkiriza n'ebikolwa. Ebintu ebyo bibiri bikulu mu lugendo lw'obulamu. Era bwe guba mutwe, bye bimu ku bintu ebirese division, ebirese divergent lines mu lugendo lw'okutambula mu kukkiriza. Faith and deeds. Katukitunulire mu perspective bw'eti. Mulimu akulembezwa ebikolwa, deeds, nga ye alowooza nti bwe nnaakola bye nkoze bijja kumpeesa obwakabaka bwa Katonda, bijja kunsembezesa. Era mu madiini agamu bakulembeza ebikolwa ebirungi, ebikolwa ebirungi, nga bo tebafaayo oba balina okukkiriza oba bakkiriza Yesu Kristo okuba omulokozi waabwe oba tebamukkirizanga. Abagamba ebyo si bikulu, ekikulu kubeera naki nabikolwa. Era nga bakola ebikolwa ebirungi ne babeera ne bayitimuka. Kyokka ate ne tufanga abalala nga bo ekyebikolwa tebakifaako, naye nga bafa ku kimu kya kukkiriza, nga bateeka obwesige bwabwe mu Katonda era ne babeera nga bakkiriza Katonda era ne bawuliranga nabo kimala. Kasita nzikiriza ebikolwa tebyetaagisa. Wano nno mu doctrine ojja kusanga enjawukana ez'amaanyi mu bibinja by'abantu abakonfessing abayatula Kristo, abayatula Kristo. Naye tusobola okuva emabega bwe tuti nti ebigambo bino lwaki Yakobo abireese. Abireese tulabe we bibalansingira, tulabe we bikolera mu lugendo lw'obulokozi, kubanga byonna
tubyetaaga okukkiriza tukwetaaga kyokka n'ebikolwa tubyetaaga kale omuntu aleme kulimbibwa okulowooza nti we nabeera n'okukkiriza kwokka kijja kummala kijja kumpisaawo kyokka n'ono afunye obusobozi bw'ebikolwa naye aleme kulimbibwa nti kasita nkola ebikolwa ebirungi kimmala kimpeesa obwakabaka kimpisaawo kyetaagisaamu balansi buli kimu kiblendingira ku kinnaakyo buli kimu kyetaaga kinnaakyo therefore tuteekeddwa okubeera nga tuli very very sensitive nga tutambula ku nsonga eno one kansookere ku point eno nti mu bulokozi bwe twali mu ndagaano enkadde o ebikolwa bye byali bikulembera mu ndagaano enkadde ebikolwa bye byali bikulembera okukkiriza mu ndagaano empya okukkiriza kwe kukulembera ebikolwa simanyi oba ntegerekeka bulungi ti mu ndagaano enkadde ebikolwa bye byali bikulembera okukkiriza nga bw'oba onooyitibwa omukkiriza bikolwa byo bw'oba onooyitibwa omutuukirivu bikolwa byo byebinnyonnyola bw'oli omutuukirivu bw'oli omukkiriza bw'oli omuntu ayagala Katonda ebikolwa byo ebyokkwatanga saddaaka n'ogitwala ne bagisala n'ogiteekako emikono oba watutte endigo oba mbuzi ebibi byo ne bikuggibwako nga mu nsonga y'okuggibwako ebibi bikolwa bye bikulembera bwe tujja mu ndagaano empya ensonga y'okuggibwako ebibi oba ey'okukkirizibwa eri Katonda okukkiriza kwe kukulembera osooka kukkiriza n'obalibwa okuba omutuukirivu then bw'omala okukkiriza n'olyoka ogobereza ebikolwa ku kukkiriza kwo y'ensonga lwaki tulina ebigambo nga justification okwejjeerezebwa bwe tuba tuggibwako ebibi twejjeerezebwa tubalibwa okuba abatukuvu mu ndagaano empya okubalibwa okuba omutuukirivu ekisooka kuba kukkiriza Yesu Kristo okuba omulokozi wo era ng'okukkiriza okwo kutuweebwa buwa God grants everyone a grace that enables us to believe on God so ng'ate eri mu ndagaano enkadde omuntu yakolanga to achieve okuweebwa obutuukirivu mu ndagaano empya oweebwa obutuukirivu nga tonnabaako kyokola how I wish there will be someone who understands those differences because they are very crucial enjawulo ezo nkulu nnyo banja abayonooneddwa okukkiriza kwabwe nga balimbibwa nga babagamba nti teweetaaga kukkiriza weetaaga bikolwa n'abalala ne balimbibwa ti teweetaaga bikolwa weetaaga kukkiriza n'olwekyo abakutte wingi y'okukkiriza ne baddukana kukkiriza eby'ebikolwa ne babiteeka ebbali kyokka n'ono abakutte ebikolwa nabo ne banyweza bikolwa ne bagamba nti gwe kola ebirungi yamba bamulekwa yamba bannamwandu kola genda mu maka g'abakateeyamba kola so tuba twetaaga balance tuba twetaaga okumanya how do the two aspects work together okay number 14 verses 14 James chapter 2 verses 14 abakatwegatako tubaniriza we are at the prayer watch Bible moment it is a Bible moment you get your Bible and get acquainted Katonda bamusoma abooluganda Katonda bamusoma you study God atayagala kumusoma no wonder era okuubisibwa n'okuwabizibwa kuba kungi
Kyokka ateera n'abasomi. Naffe tulina okubeera sensitive obutalimbibwa nnyukuta ate ne tubeera nga twetaaga ekinyusi eky'omwoyo okutuyamba okutambula olugendo. Mu lunyiriri lw'ekkumi n'ennya, James chapter 2 verses 14, Bible yegambye bw'eti. What good is it, my brothers, if a man claims to have faith but has no deeds? Can such faith save him? Owulidde ekibuuzo? Atuwadde ebibuuzo bibiri wano bye njagala twetegereze kuba tuli mu Bible study. Ebibuuzo obitunuulire. Abuuzizza, what good is it, my brothers, if a man claims to have faith but has no deeds? Nti kiba kigasaaki, kiba kyamakulu ki, kiba kya muwendo kyenkanawa okubeera ng'omuntu alina, in fact yetagambye nga alina, agambye if someone claims, it is chapter 2 verses 14, James chapter 2 verse 14, yes, agambye what good is it, kya bulungi ki, ki obulungi bwakyo buliwa okubeera ng'omuntu akileiminga. Follow those words. Bible yali particular bebeko the solimi lwayo. Omuntu akileiminga, someone who claims to have faith, which means bw'oba okileiminga kiba kitegeeza tolina na kubeera. You just claim, weerowooza nti olina okukkiriza. Obwongo bwo, endowooza yo, you convince yourself nti olina okukkiriza. Agambye, if someone claims to have faith but has no deeds, nga alina okukkiriza, yali akutte kukkiriza nga tayagala bikolwa byonna. Lwaki? Kubanga bwe yalokoka kyaggwa. Yesu ku musaalaba yagamba atya? Kiwedde. Okay, someone is asking me which version am I using. I'm using the NIV version. I'm using NIV, and my NIV is copyright 86. I think it is 86. Copyright 1973, 1978, 1984. Okay, that is the version of NIV that I'm using. Yeah, I know there are various versions of NIV. Versions endala nyingi ezigenda zijungulula, zinafuya obuzito bw'ebigambo. Okay, but that is the version I'm using. It is NIV, New International Version. New International Version. I have reasons why it is my best. Yeah, I have reasons. Lwachi yensingira. I have other versions around, but I prefer teaching using this one. Okay. Agambye, man claims to have faith but has no deeds. Kya mugaso ki? Kigasizaawa. Kigasizaawa. Kizimbirawa. Kya bulungi ki okuba n'okukkiriza naye ng'ebikolwa nga tolina. Claiming to have faith but no deeds. Nabuuza ekibuuzo. Can such faith save him? Okukkiriza okwo okutaliiko bikolwa kuyinza okulokola omuntu. Okulokola omuntu wano kyagamba, it is because salvation, kyetuyita saving, does not only apply at the element of salvation, wetugambira nti okukkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi waffe, naye saving egenda ne ku level nga bw'oyinza ogamba nti senga omuntu aba amazzi gamutwala ng'agudde mu nnyanja amazzi gamutwala n'afuna amutoola mu mazzi n'amuggyayo, aba amulokodde, aba amusevinze. Omuntu ali mitawana n'afuna amusevinga. So onaabuuza, James is asking us, can such faith save someone ng'okukkiriza kwe tekuliiko bikolwa? Ng'okukkiriza kw'omuntu oyo tekuliko bikolwa. This element awatali kugikwekerera, I've heard several
people who claim to be of the extreme grace. Ngabagamba, when we hata, kasita wakiriza, kawasita wajatula, wakiriza Yesu, chia gwa wafuno blamo buta gwao, gwolinda chimu kuyingira gulu. Evi kola vyo kola si chikuru, tebina chibigatako, that is what they claim. Na ye, omuandisa tugambye bwati, can such faith save someone? Okiriza ngoko, kuba kusobola okutaasa omuntu, kusobola okuyisa omuntu. Okay, olunyiriri olwe 15, olunyiriri olwe 15, network yebadde yechanzemu, ne mu olunyiriri olwe 15, Bible egamba, suppose a brother or sister is without clothes and daily food, atuletera ebyokulabirako, naga atulowoze, nga twagala okulaba, okukiriza okutaliko bikolwa nako kuba kukiriza kusobola okuba okwamakulu gye tuli. Ffe tuli bakkiriza kyokka, tewali kirala, twakkiriza twamala. So kyavudde atuletera ekyokulabirako. If suppose a brother or sister is without clothes and daily food, ndowooza ku ngeri nga waliwo ow'oluganda, ayinza okuba mwannyinaffe, ayinza okuba muganda waffe, naye nga talina kyakulya, nga ate talina na kyakwambala. Naye ffe tuli bakkiriza, ffe twakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi waffe, full stop. So natugamba tulowooze mu kifaananyi ekifaanana bwe kityo. Olunyiriri lwe 16 natugamba, if one of you says to him, go, I wish you well, keep warm and well fed, but does nothing about his physical needs, what good is it? Yakobo kino kyatubuuza, nga gw'oli oli wakukkiriza, muntu azze muyala, azze talina kyakwambala mu maaso go, n'omugamba mu linnya erya Mukama waffe Yesu, mu kukkiriza okusiguukulula ensozi, mwennyimiridde, genda obeerenga obuguma, genda okute, nkusabidde mu linnya erya Yesu. Nkusabidde, onoomutekako n'emikono, oyinza n'okukyuma ku ccupa y'amafuta awo, ate bw'otumya eccupa y'amafuta oyinza okuba ogenze mu bikolwa, n'okoma mu kukkiriza. Zikiriza Katonda, ndaba Katonda ng'akuleetera, ajjuze ennyumba yo, haleluya. Ndaba Mukama ng'akuleetera ebyambalo, bigenda kuva mu mawanga, bijja kuva Canada, empewo teri kuddamu kufuuwa. Amasweta gali ag'omu winta ng'ojja okwambalanga, haleluya. Genda obeere bulungi. Yakobo atubuuza, tebigambo bwe bityo bigasizaawa? Biyamba ddi omuntu? Biyamba ddi ow'oluganda? Nga gw'ozibirizaawo buzibiriza maaso, n'ositula okukkiriza, naye n'omugattako n'ogamba situla okukkiriza. Manyi, you must believe. Ensonga lwaki Katonda tannakukolera, it's just because you don't believe. But the Bible says, whoever believed on him will have eternal life. And whoever walks by faith, we don't walk by sight. You know, n'osulaawo ennyiriri. Lunyiriri ku lunyiriri. The righteous shall live by faith, not by sight. You will be fed. You will be warm in the name of Jesus. I see the hand of God bringing all clothes your way. Hallelujah. N'obirangirira, n'obyatula mu kukkiriza. Yakobo atubuuza kibuuzo nti, abange, if one of you says to him, go, I wish you well, keep warm and well fed, but does nothing about his physical needs, what good is it? In the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead. In the same way, faith by itself, if it is not accompanied by actions, is dead. Mirundi emeka gye tutambulidde mu kukkiriza okufu, naye nga we claim to have faith, ng'olina obusobozi
Obwo kuba akochiokola mu mbeera y'omuntu. Nga wali badde ko kyokola ekyetaago ky'omuntu nga Katonda akuwadde obusobozi. Mu nsawo yo mulimu akasente akasobola okumuwa omunwe gwa bogoya. N'omugamba nkusabidde genda obeere bulungi. Agambye sebo oba nnyabo okukkirizako bakulangiridde mu kukkiriza okufu. Buli lwe tutateeka bikoluwa kw'ekyo kye tuyita okukkiriza kubeera kufu. Dead, completely dead. So, kyavudde agamba, if someone has physical needs, ng'olina obusobozi obumiitinga physical needs ezo, tozibirizaawo maaso, toyingirirawo mu mwoyo, awo teboogererawo nnimi. Don't speak in tongues. Someone needs to be taken to the hospital. Don't speak in tongues. Someone needs what to eat. Don't speak in tongues. Genda mukabada yo tose birizolina muweke mu. Olwo obo yingide mukukiriza. God will do as you see he has started it to do. Kama yeba ziwe okukiriza okufu ekanisa twandiba tuli balungi mukukiriza okufu tukola wesala ne tuzibiriza awamaaso tukama kama jja kuyamba genda obeere bulungi genda obugume naye Bible tugambye tyokukiriza okwo kuba kufu. In the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead. Is dead. But someone will say, you have faith. I have deeds. Then, naganti omulala jaganti zenino kukiriza, ato omulala agame zenine ibikorwa. Twagala kulaba balance. Where do the two blend into each other? Olunyiriro lwe kumi agambye, olunyiriro ddako kumi na mnana agambye, but someone will say, you have faith, I have deeds. Wonna kikyayagala okutugema, nti onayitemuka mu bikolwa, aleme kutambulira na kulowooza nti ebikolwa bye kyokka, without faith, kinaamumala. Kyokka n'ono alina okukkiriza, aleme kutambula ng'agamba okukkiriza kwe kwokka, kuna amumala. A need for balance. Agambye, show me your faith without deeds, and I will show you my faith by what I do. Ndaga okukiriza ko okutaliko bikolwa, nange nakulaga okukiriza okuva mu ebyo bye nkola. Kubanga bye tukola bebi nnyonnyola bwe tukkiriza. Okukkiriza tetulina kwogerera. Nze nnina okukkiriza. Bye tukola bebi nnyonnyola nti tuli bakkiriza. Your actions, your deeds explain is the voice that tells the rest of the community that you are a believer. Mukama yebazwe. Stella, kulamsiza. Okay, so they are telling us that show me your faith without deeds, and I will show you my faith by what I do. What I do explains that I have faith. I don't need to tell someone that I have faith. Nse kuola wawano nino kukiriza. Nse nino kukiriza. Do something will explain that you have faith. Even when you have not told people that you are a believer, what you do will tell the people that you are a believer. Or what you do will tell the people that you are not a believer. Byokola byebi nyonyola, byebi tutegeza, oboli mukiriza, obatoli mukiriza.
Okay, mulinyiriro 19 na tugamba, you believe that there is one God. Uh-huh. You believe that there is one God. That is faith. That is belief. You believe that there is one God. Na chogera bwati na gamba, good. Good. With an exclamation mark. Good. Eyo good eyo with an exclamation mark. Ebera ko ne action. Ebera ko ne action. Good. Ochikoze bulungi. Wow. They are the same words there. Wonderful. Great. Good. So, exclamation. Those are exclamation statements. Okay? Even the demons believe that Andy should mbu the demons believe boba gwe wekute kukukiriza kyoka mbu nemizimu jo jikiriza nejita koma kukukiriza na yeno okukankana nejikankana nga jayingidde mukubera okwa Katonda. Where Jesus is, where the Holy Spirit is, the spirits, the demons believe that here there is Jesus, that there is the Holy Spirit here who is above us. And the jikoma bukomi ya kukukiriza. Na ye jiteka kwa hivikorua. Nijikwate ya jiresiga wachi watulese musavise yomuliro. Wachi watulese wa nejimu kwa nejimu kasukeri. Tarango mliro kutuocha watu lete dechi. So, agambi gweno wawe inude, mbolino kukiriza. Teweda vira. Nga weku teku kukiriza choka. Nga kwechucho dusena cho. Agambi teweda vira. Tine mizimu, jikiriza. Teweda vira, antikati gole jeolimu. Ne mizimu mwejiri. Ne mizimu mwejitambulira. Can you imagine being grouped, excuse me, can you imagine being grouped with the demons? Being categorized with the demons. Kama yeba ziwe, Bible yetu gambia bwete. Inti, mulunyiriri, luruno, olwe kumino muenda lugambie, you believe that there is one God? Wow. Even demons believe that. Andi, Sheda. Aha. Olinyiriro lwa 22 na tugamba. You foolish man. Do you want evidence that faith without deeds is useless? Woo. Hard language. Hard stuff. Ganugaba magumba. Biba bigumu. Kama yeba ziwe, Tabitha Karin, tuja kusabira. Ayagala msabira gambi alino msujia gumuluma. Ok, tuja kuwa tukusabira nga service, nga tumalirizo lwa lero. Mukama, akusumulule, akuwonye. Tetuja gamba gami tigeno vede bulungi. Tuja kola wesala. Katonda, gololo mukono guwonya, guwonye. Ok, lwa 12 gambi, you foolish man, you foolish believer. You foolish woman. You foolish. Bane yange yevi Bible yevi ogira. Mani musobolo kunsala kako. Mulembe kwa social media. Musobolo kusala kako ka. Ya gambi we are foolish. Nemuka sanya. Abantu wa social media. Muli balungi mkusala sanya ama uli da mavi. Uli da mavi. Ata malunji olumu ne mugare kawo. Ne mutaga sasanyo. Izo kwa wakatukira kumukutu. Obubaka ngabu nito nabushe ya linga. Ngato nabula iki, ngato nabushe ya linga. So, well, let's be focused. Atugambia, you foolish man, do you want evidence that faith without deeds is useless? Oyagala tukuobu kakafu. Oyagala tukue obu kakafu. Obulaga nti okukiriza okutaliko bikolwa tekulina makulu tekulina kyekugasa mukama yebaziwe. Yes, Dorine achikoze bulungi t
Caroline, tugenda kusabira era esala zizo nazirabye edda zatandise dda okutambula. Naye bakugambye teeka koko ku kikolwa mirayo ne ku ddagala. Do you know they are balokole nga bo bakkiriza bukkiriza tebamira makerenda. Tebamira ddagala mbu bo bakkiriza. Bo bakkiriza. I believe God will heal me. Ewobo kkiriza nti Mukama anaakuwonya mira eddagala. Mira eddagala. Put an action to your faith. Mkama yeva ziwe. So, atugambie, you foolish man, do you want evil evidence that faith without deeds is useless? Was not our ancestor Abraham considered righteous for what he did when he offered his son Isaac on the altar? Ochera bide. Nti ekiyisibwa ekiyitisa Ibulayimu omukkiriza. Kyali kikolwa kye yakola ekyokukkiriza. Atwala omwana we amuweeyo nga saddaaka. N'abalibwa okuba omutuukirivu. N'abalibwa okuba omukkiriza. Kubanga yakkiriza nti omwana ono bwe namuwaayo Katonda ajja munziriza. Therefore n'atagaana kukola kikolwa kya kumuwaayo. Singa yagamba bugambi nzikiriza Katonda nti oli Katonda omutonzi wange omugabi w'abaana ono simukuwa. Kyono simukukwasa. Naye Bayibuli etugambye tinejjajja w'abakkiriza Ibulayimu ekimuyisa omukkiriza kikolwa kye yakola. Kye kimuyisa omukkiriza. Was not our ancestor Abraham considered righteous for what he did when he offered his son Isaac on the altar? You see that his faith and his actions were working together, and his faith was made complete by what he did. Okukiriza kwe kutekebwamu stamp olw'ekikolwa kyakoze. Katonda n'akiraba n'agamba Ibulayimu ntegeeredde ddala nti onjagala. Bw'okkiriza okuwaayo omwana wo ku olutaali ng'ekiweebwayo ntegeeredde ddala. Naye senga yakkiriza bukkiriza n'azibirizaawo amaaso n'ayogera mu nnimi n'agamba Mukama, ebyokwata omwana wange muteeke ekitala mu bulago. Ebyo jja kulimba balala sigendayo. Naye abaliwo okubeera omutuukirivu, abaliwo okubeera omukkiriza olw'okukkiriza kwe olw'ekikolwa kye yakola. N'akugamba his actions were working together and his faith was made complete by what he did. Bye tukola bye biraga bwe tuli abakkiriza. Bye byoleka bwe tuli abakkiriza. Therefore, faith and actions must work together. Must move together. I know mufuna bangi aba extreme grace nga babuulira enjiri eyo. Yeah, there is no need for actions. Byokola si bikulu. You know ne bw'okola ki, ne bw'oyonoona, ne bw'okola ki. That is a lie. Banaye ekyo obwo bulimba. A lie from the gates of hell. Okay. Olunyiriri tugenze ku lwabiri mu emeka. Njagadde tukamaleyo kana agambye. You see that his faith and his actions were working together, and his faith was made complete by what he did. Verses 23. And the scripture was fulfilled that says, Abraham believed God, and it was credited to him as righteousness. As righteousness. Nechimubalibwa. Nechitekewa kwa kaunti ye. Chomusajyo yomutukirivu. Lwaki kitekebwa kwa kaunti? Lwabikolwa. Lwaki kolwa kyakoze? Ne bakiteeka kwa kaunti ye. Chomusajyo yomutukirivu.
and he was called God's friend. Naitibwa mukwano gwa Katonda. Verses 24. You see that a person is justified by what he does and not by faith alone. Omuntu ajerezebwa lwa bikolwa bye so si lwa kukiriza kwoka. Okukiriza kukulu olw'okutuwa justification olw'okutwejereza naye ketumala kasita bamala otuwa justification ekiddako biba bikolwa. Ekyokulabirako kye kino tisenga tukwata omubbi ku kyalo nga yabbye enkota y'ettooke ekyalo kyonna nga kyamulabye era nga ekyalo kyonna kyekulumuludde kigende ku kkooti oba kigende kugombolola omusango gye gunaasalirwa nga buli omu yamulabye yalitemye ekyalo kyonna kiyimiridde bwe kiti bwe lyamaze okwonoka ng'alyetisse ne bamugamba nga bw'olyetisse tutambule paka ku kkooti. Bwe batuuka ku kkooti omulamuzi n'ayimirira ku mmeeza ye ey'obulamuzi n'atuula n'alamula n'agamba omusajja oyo omukazi oyo taliiko musango talina musango era mumuleke agende. Ekyo kye bayita okwejjeerezebwa okuggyibwako omusango. Bwe bamala okumuggyako omusajja oyo senga waddayo mu community ateme ettooke eddala mbu olw'okuba bamwejjeereza. Mbuulira, community teddemu mukwata teddemu mukwata ku mulundi guno bayinza n'obutamutwala wa mulamuzi bayinza omwekubira. Lwaki? Kubanga yalowoozezza nti olw'okuba omulamuzi yamwejjeereza. Kambabulire justification Bible gyeyogerako tekitegeeza nti we are guaranteed nti we are made sin free nti batuwa immunity okwejjeerezebwa bwe twakkiriza Yesu Kristo tebatuwa immunity ey'obutayonoona anti oyo baamu immunizing virus ne bweyingira mu mubiri tekyalina kyemukolako. No, abooluganda tuve mu bulimba tutambulire mazima g'ekigambo kya Katonda. Bwe tumala okwejjeerezebwa ne tuddayo mu community mukama n'atulekawo ng'amaze okutwejjeereza atuggyeko ebibi nga bwe yagenda ku musaalaba n'ayimirira mu kifo kyaffe ng'atuggyeko ebibi atubanja okutambula n'obwegendereza atubanja okutambulira mu lwemu empya gy'atutaddemu ey'obutuukirivu. Obutuukirivu baabukola. That's why we talk about imparted righteousness and imputed righteousness. Wano bwe wejjeerezebwa they have imputed and then bw'otandika okutambula olugendo actually bwe wejjeerezebwa bakuwa impartation you are imparted then when you begin walking you receive otandika okureceiving what we call imputed righteousness. So okulokoka is not immunization. Okwatula nti Yesu ye mulokozi wange is not immunization unto sin. Katweyongereyo katutwagala kuwunzika. Bible egambye mu lunyiriro lwa 24, you see that a person is justified by what he does and not by faith alone. Not by faith alone. Si faith yoka. Na yene byokola. Byokolera mu kukkiriza okwo. Bisalawo bijja tunnyonnyola. Oba oli mukkiriza oba toli. Olwabiri mu ettaano. In the same way was not even Rahab the prostitute considered righteous for what she did when she gave lodging to the spies and sent them off in a different direction.
omukazi lwa kabugwe bogerako ali eri mu kitabo kya Yosua. Mu kitabo kya Yosua, Yosua bwatuma abantu abakeso genda okuketta. Omukazi oyo ayitibwa Rahabu bwe yabalaba ye kye yakola n'abakweka, bw'abakweka n'amala n'abafulumya okuyita mu ddirisa lye n'abagulira ne batoloka okufuluma ekibuga era ne bamugamba ateeka akawera akamyufu, a red mark on his window, bwe banaba bajja okumegga ekibuga ekyo abeere spared ne famire ye. Ekimubaza obutuukirivu bikolwa lye. Anatulese example endala ya Rahab lunyo lwa 26 n'agamba, as the body without the spirit is dead, so faith without deeds is dead. Agambe weba bikulemye okutegeera, kale lowooza ku mirambo gy'abantu. Tinga bw'olaba omulambo ogulyawo nga teguliimu mwoyo bwe gubeera omufu. Bwe kityo n'okukkiriza okutaliko bikolwa kufu. Kale tugambe tutya? Tusobola okugamba nti ebikolwa gwe mwoyo gw'okukkiriza. Statement eyagala nakuddamu nti ebikolwa gwe mwoyo oguwa obulamu okukkiriza. Ekifuula okukkiriza okulamu is what you do in that which you call faith. Ekyo kyoyita okukkiriza ku ebikolwa by'okoleramu kye kiwa obulamu okukkiriza kwo. Bw'okoleramu ebikolwa ebifu, bw'okoleramu ebikolwa eby'obutali butuukirivu, teweerimba weka ky'oli mu kukkiriza. Totawana okwerimba. So nga bw'olaba omubiri ogutaliimu mwoyo bwe guba nga gufudde, bwe kityo n'okukkiriza okutaliimu bikolwa kubeera kufu. Emirambo ebiri, ogumu gwa mubiri, omulala gwa kukkiriza. Byonna byetaaga ki? Guno gwetaagamu omwoyo, guno gwetaagamu ebikolwa. To live. Mikwano gyange, lwaki temunzikiriza ne mbasiibulira wano ku lwakawungeezi k'olwaleero? Naye twagambye nga tetunasiibula. Tukoleye sala, tusabire Sister Tabi, agambye mulwadde alina omusujja. Nitumugamba esala eno weggwa ate anonyeye kerenda alikola atya? Alimire. Bw'aba alinawo ekigaji anywemu ku lwekyo. Anywemu ku lwekyo nga bwe tukkiriza amaanyi ga Katonda agawonya. Abantu batabuse emitwe mu kanisa, abantu bagudde eddalu, abantu bafudde before their time nga bagaana okumira eddagala. Bo bakkiriza. Yakkiriza, yawulira eddoboozi limugamba nkuwonyezza, n'ava ku ddagala. Yalina obulwadde bwa musaayi oba HIV n'agaana okuddamu okumira eddagala. Eddoboozi lye yawulira n'okutuusa ku olwo teriteekanga mu nkola bye yawulira. Kale n'amaliriza ng'akutuse, ng'afudde. Therefore, mikwano, wakati nga tukkiriza n'ebikolwa nsonga nkulu ewanirira kye bayita okukkiriza. Temwerabira ensonga y'ekituuti, tugijje mu kkubo naye eveewo. Tukkiriza tujja funa ekituuti, naye tetuyinza kifuna lwa kukkiriza nga tuzibiriza buzibiriza. Tuteekeddwa okubeera nga tuteeka mu nkola. We take an action. So Katonda omuyinza w'ebintu byonna, tukwebaza Mukama olw'ekigambo ky'otuwadde, olw'ekigambo kye tugabanye Mukama. Omuyinza w'ebintu byonna, otukoowoola okukomawo mu kukkiriza okutuufu, mu kukkiriza okulamu. Ekkanisa etambulidde nnyo mu kukkiriza okufu, ng'abantu balina mirambo gya kukkiriza. Abantu ne bajja nga bakaaba, abantu nga banoonya ekyokulya, bantu banoonya ebyokwambala, naye ng'ekkanisa eri mu kimu, yo eri mu kusaba. Ekkanisa eri mu kimu, eri mu mbeera yaayo, n'eremererwa okugamanya nti abantu beetaaga kuliisa,
betaga kwambaza, betaga kuwebwa, betaga kuyambibwa, balyoke bamanye bwe tuli abakkiriza. Mukama tusaba otukomyewo mu kise ekyo eky'okutambulira mu kukkiriza, okukkiriza okulamu. Mukama tujjeeko omulambo gw'okukkiriza, otuwe okukkiriza okulimu obulamu. Mukama kyerufudde tusaba ne mu kawungezi k'olwaleero, Sister Tabitha Caroline, tumuteeka mu mikono gyo, golola omukono gwo Mukama gumusisinkane, gumuwonye, gumusumulule. Bayibuli etugambye nti obubonero buno bunaagendanga n'abakkiriza, banaawonyanga abalwadde. Tulagira okuwonyezebwa. Omubiri gwa Caroline wonyezebwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amaanyi ga Katonda gakusisinkana mu linnya lya Yesu. Tulagira omusujja ogwo okufuluma mu mubiri gwo mu linnya erisinga amannya gonna. Weebala Omwoyo Omutukuvu, weebala omuyinza w'ebintu byonna. Erinnya lyo liweebwe ekitiibwa, erinnya lyo ligulumizibwe. Tukwebaza gwe maanyi gaffe, tukwebaza gw'atuyamba. Mu Kristo Yesu mwe tusabidde n'okwebaza. Amen. May God bless you. I love you so much. Thank you, team, for being around, for being available in the Bible moment, even in the morning hours to be an oksaba, Monday to Friday. What about you to tataganya? We make it. Monday to Friday, saa kumina bilezo kumacha, paka saa wemu, netubeda masogamu kama, natuwe wayo, ngatu tambulo lugendolo, uloko acquiring the character of Christ. May God bless you. We meet tomorrow. Tomorrow, same time, saa bili, paka saa satu, tujia kubeda, ku Bible moment. We'll be continuing, musobolo kola study, such that when we come, muje nga sibi pia, but you have, maybe you would even be having questions. Tujia kwa tunulia chapter 3, verses 1, up to, we will go up to verse 12. Yeah, tujia kwa James chapter 3, verses 1 to 12. Jetujia kwa tunulia. If you read prayer, chijia kuwa chikuyamba, okulaba anti bobi tegede, atebo noga tako, ne musumba bwana agazia, atebo noga tako, no moyo bwana kugaziriza, you'll be the better and best student. God bless you so much. Amen. Nechisa, chiamukama fe Yesu Kristo, no kuagala ku ayi Katonda, no kusechimoko moyo mtukuvu, biberena fefena, Neri abo Luganda bonna, mirembe egitaggwaawo. Amina. God bless you so much.